Gwe TV bwe bagamba nti Ssaabasajja mulwadde. Ssaabasajja mulwadde. Mulwadde. Naga nti era baagenda kumujjanjaba. Ate nga n'obulwadde bwe ebiri munda eyo. Saagala byogerako nnyo kuba sibimanyi nnyo. Ebiri munda abamuliraanye abasinga nsolima. Abamuliraanye abasinga si balungi. Muganda wange gwe agenda maaso n'okungoberera. Njagala ensonga z'olunaku olwaleero tuzikwate kisajja kikulu ate mpola mpola na bwegendereza. Video gye nkuwadde esooka. Musajja mukulu Swahaba Sheikh agenda maaso n'okubeera nga ayogera. Oboolyawo singa bannaddiini abalala bagenda maaso n'okubeera nga bakola ekintu ng'ekyo kye kimu, kiyinza okuyambako naye ate kisinga mu byonna kwe kusabira Ssaabasajja. Mwatwasuke. Kakati kya lwaddaaki Katikkiro avuddeyo n'abaako bye yayogera ate era n'abuyogera wa Ssaabasajja waali. Mbikuleetedde nno byekusifu. Kyagulanyi aliko naye byagenze maaso n'okwogera naye bitiisa. Gwe nno omutima omunafu nkusaba weesibe bbiri kuba wano wetugenda owakambwe. Nkusaba n'obwegayirivu ate n'obuwombeefu obw'ekika ekya waggulu ennyo. Video soko jimpele like, etambulire ddala etukene kwoyo omulala eyandyagadde ogenda maaso n'okubeera ng'agifuna mu ngeri yemu nzikiriza. Nkwanjulire nti Sheikh Ashraf Dembe, musomi wa dua, tutambula naye amukubireko ku ssimu esembyeyo 11 awo ku screen, ajja agenda maaso n'okubeera ng'akolako. Ne bw'oba oli mitala wa mayanja, ojayita ku WhatsApp ensonga zaazikoleko butereevu nnyo nnyini ddala. Nzikiriza nkuwe video eno, wamma ate tweyongereyo. Bw'anaatereera bulungi abasawo nga balaba naye yennyini ng'awulira ateredde ng'akomawo. Abantu okubuuza obulamu bwa Kabaka nakyo era sikyewuunya. Nkakasa nammwe abali wano, singa kitaawo yalwadde, kitaawo akuzaala oba maamawo, n'owulira nti mulwadde, kaakati Kabaka ye kitaffe mu ggwanga lyonna, muntu mukulu ekyenkanidde awo, bw'alwala era abantu sikyewuunya bwe baagala okumanya. Abakikozesa ebyobufuzi abo banoonya byabwe kuba nabo gye bali. Leero agamba Kabaka mutwale ebweru ete nkya, Kabaka muleete tumulabe. Kakati n'ogamba ono ayagala ki? Awo ogenda otegeera nti waliwo ebyobufuzi ebizannyibwa. Bwe weetegereza ebintu ebyo olaba nti waliwo abazannya ebyobufuzi. Era kansuubire nti mwe bannamawulire musobola okukiraba, musobola okukiraba nti bya bufuzi. Waliyo bangi abalowooza nti bajja kukozesa nze okutuuka ku bye baagala. Ha! Naye nga ndi kakonge ka ku kkubo. Agamba kakonge ka mulyango bwe katakukuba magenda, kakukuba madda. Mwemusaba obulamu. Baganda bange, abantu bangi bavuddeyo nga bagamba ekituufu kiri nti embeera ya Ssaabasajja tewoomesa nnakabululu, wabula nga be kikwatako bagenze maaso n'okubeera nga oboolyawo tebabitaddeeko nnyo mulaka. Kaakati wiiki eno gye tukubye amabega, olukiiko olw'Emmengo lwavaayo nno ne lutuula, abakungu ne bassa Katikkiro ku nninga nga bamugamba lwakiriffe twagala tumwerabireko tulabe embeera gy'alimu. Bingi byogerwa. Allegations nnyingi zigenda maaso n'okubeera nga zitambula. Ebimu bye saagala kuyingiramu okuggyako bagamba buli omu waali zisabira Ssaabasajja kubanga ekituufu kiri nti embeera mwali si nnungi, yeetaaga bwetaazi ssaala zammwe. Omanyi Mukama Katonda oyo yasinga obitegeera. Mu speech ye eyasembayo yagamba ye yennyini Ssaabasajja Kabaka nti musajja musomi wa Bayibuli, ekitegeeza nti musajja mukkiriza, kaakati ffenna tumusabire aboolyawo asuuke. Kaakati nno abagenze maaso n'okubeera nga bakola census baalemereddwa okubeera nga babawa akasente kaabwe. Nkugambye bakumye omuliro saidiza eyo. Ndi munyiivu nnyo era siri musanyufu n'ekitongole kya UBOS era nze n'okwemulugunya wano. Mwayita abantu era ne mulanga nti mugenda kukola census kubala bantu, mumala emyaka 10 nga mupulaningira abantu
bichine bagendo kukozesa gundi sensa seye genda tambula etya abantu lebe wandisa ne mubagamba mugenda bawe mitwali ebiri bulunaku mu training we bamaliriza okusoma sente ne muzisana ne mugamba mutwalo mutwalo abana ne baguma ne bakola banna Uganda bannamu nga temugenda bawa lunch temugenda bawa transport abamu mwabachusiza ne mubatwala mu areas tali na zaabwe tubere serious ne mubalwa appointment letters nga mubalaga we banaba bagenze mukubala abantu mitwale 5 paka kumaliriza wadora amaze ne mukitereza nezo zo nansobi nenga mmaze miaka 10 mu planning ira abantu eh abana bakedderero bakole nga internet info paka kati tewali eyabaze muntu abantu mwatadde olunaku njeyo public holiday abantu bagenze kola abana tebababaze eh eru nenga mumaze miaka 10 mu planning kumugenda okubala abantu mazima ddala abana bagenze mu field bi tablet bikola bikapi bya mwinga tebikola internet tekuli tewali kiyingiramu mumaze miaka 10 sente mwaziridde ezabana tebezo ogenda tambuza omwana w'omukazi eh tewali mmere tewali breakfast akaddo genda okola ebintu bifu abantu babalinzo obabala temubabaze nenga mumaze miaka 10 banaye tubere serious tuberes bana ezendi munyivu neche kitongole kubanga twali gambye nti chichi naite wache bekwasa kubanga baba wood ne ba planning neri tubalinga abagwamwe ebigwa bazukusobuzukusa bali bebase ushegera banange mwetereze feta tuli basanyufu namwe tetuli basanyufu oboli yao twinzo tunulira ensonga zino ne tugamma nti a ekitufu abantu bano okufa kubannabwe bakuva akodda wabula nabo bali kubyabwe. Anyway, katuba kwase Katonda nensi ya Uganda. N'omuntu yenna uwo mwadde omulimu omukozesa ekitufu lowooza ku ky'okumusasula. Anyway, His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine avuddeyo n'ategeeza nti banywanyi leka leero mbogerere kubanga ow'ebbanga bw'otamwemukira teweebikka. Ono nno yabadde ku mbaga y'omukulu w'ekika ky'Engo. Bamuyise Bobi Wine. Abasana kimira olwo mukwano gwange ogwo ekyali wange bakuba mirembe gye we natandika okwogera amazima mikwano gyange bonna badduka bonna banjya bayinabyeyo mukukutitowae tulinamwe naye ebyo nno nabyo bwe bityo bwe biri naye ensi yo bwetyo de baganda zamanyi baganda bagamba nti magoma gavugira baliwo ate munnange abantu balamu bwe batyo kale nno njagala ogenda maaso n'okubeera nga nkuwa ka vidiyo kano okeerabireko naawe n'amaaso go nga sikwogeredde wabula oyinza okuseka. It is high time Mr. Museveni wansanyusizza olinga eyabadde asoma ekiraamo kyo n'ogamba ndooza awulidde statement ze yakoze olungwe tuzogera agambye mbu ye agenda kufa mwawezezza emyaka 8 agenda kufa n'olwekyo yagambye agenda muggulu ati tasobola kugenda muggulu era sebo bwe nkusanga muggulu wagenda kubeerawo olutalo kakusi mpulirizo mulungi kabalukuumuzamuzamaguzi omukulu teyagambye nti agenda kufa yagambye ye emyaka 8 era yesawa yonna agenda muggulu kati muggulu eri agenda yonga mulamu okujja kubali Katonda be yagira yabadde alaama ate era kikiwandi wakuba nti yakozesa statement mbi sikiwandi asobola okugenda muggulu okujjako ng'eggulu lyayogerako lyanjawulo. Ebyo nno bigambo bya Honorable Rutamaguzi Ssemakula njagadde ate obaolyawo mpitireko naawo mbikulekere obifumiitirizeeko. Higher Level 21 Travel Agency bano bagamba nti batwala abantu okulambula era ng'ennaku z'omwezi mupaka nga 3 omwezi gujgenda bagwa June bayina tour
kutwala mu bitundu bya Fort Portal muimbi bazabaza gwatutambude naye kuluno singo sasule mitwala ana mu msanvu ate gwa ino mwagalwa wo kirwandise kapo mitwalo chenda tukubire ko kusimu ziri yawo mu kaboxa ka green okuli esembi ya 5 mwenya na esembi ya 2 mu msanvu tukubire ko tujage na maso nokwera nga tukulambuza bulungi aina honeymoon tubitegeka ate na wayagala okulambuza abaana bongo director wasomero byonna tubikola Sheikh Ashraf Dembe musomi wa dua kugamba mukubire kusimu esembi ya 10 mwa okuscreen ononno nga akwata majini nga akoze sadua okusoma Qur'an nage na maso nokwera nga akujja ko buli ekikutawanya mukubire konno mwatu tojja kwejusa ayagala olanga na fesimi ya feweri ya esembi ya 5 mu msanvu kuscreen Nkubira ako tugene mas no kubira ngensonga tuzikwasaganya. Beyond the newsroom where untold story is revealed. Tukomawo ne investigative story yeddako. Akumata ko mira mpera. Stay tuned.